Nava, kitufu ali mukaba. Nava, njagala osirike. Naye kati okitegedde nti famire, eba famire. Ebisinga ndagira akomawo kati ne tubeerawo babi. Ndagire, kati omwagala. Bangi, kale sirika. Todda mukaaba nze ndi mukunoonya ndagire. Agenda akomawo. Ndagire alina okukomawo wano. Bwe ky'oba omanye nze gw'olaba situdde, noonya ndagire. Emirene emitoto yonna noonya ndagire. Buvanjuba, bugwanjuba, yonna noonya ki. Ndagire, era saagala odde mukola ki. Todda mukaaba, owulidde. Kama tuyambe ndagire wano. Agenda kutuyamba nze gw'olaba situdde, ndagire agenda kukola ki. Agenda komawo kati todda mukaaba, owulidde. Ky'oba omanye kati wendi. Halo, Kazungu, kya kiriwo? Omulimu guwedde, mwana kati nzigyamu. Kazungu ogambye ki? Kazungu owedde, nze tebannuma. Nzange olina zisasula. Niyanziza ni mama niyanziza.